obuzaale bw'abantu bwa njawulo era obuzaale bw'abantu bwawukana. Eriyo omuntu azaalibwa ng'alambiddwako ekkubo limu. Eriyo omuntu azaalibwa mu butonde bwe ng'alambiddwako amakubo abiri. Tulina ekkubo ery'ensi ate tulina ekkubo ery'obuweereza. Omuntu omanya ddi nti ntambulira mu makubo abiri? Omuntu omanya ddi nti ntambulira mu kkubo limu? Ekkubo erimu be bano abantu b'olaba okuva lw'azaalibwa n'asoma n'akola by'asomye, oba n'atasoma naye n'olaba nga mu nsi buli kyakwatako engalo kifuna, oba asuubudde, oba akoze mu bbanka, oba asomye, oba agenze Bulaaya, oba ali mu nsi ye. N'akula, n'avubuka, n'awasa, n'azaala abaana, n'akola emirimu gye nga gitambula bulungi era nga talina kimukwatako. Era nga ne bw'omugamba nti kibbo kya lubaale ebyo tabimanyi, era nga wadde tabikoze era nga ye agenda mu maaso. Eryo ly'ekkubo ly'ensi. Era nga ne bw'omuwa emitwalo 40 ye bw'azikozesa zizaala. Era nga ne bw'omuteeka mu kalimu nga katono kakulaakulana. Era nga ne bw'aba afuna kitono yeezimba, ebibanja abigula, by'ayagala wansi w'enjuba wano abifuna ne bw'aba tagaggawadde nnyo. Eryo ly'ekkubo ly'ensi. Omuntu eyazaalibwako amakubo abiri omanya ddi nti ntudde mu makubo abiri, era omanya ddi nti ekkubo lye nnina okukwata lye lino. Omuntu ow'amakubo abiri njagala weezuula olwaleero. Bw'otambulanga mu nsi ng'ogenda oweesa ssente oba ng'okola, naye nga by'okola olumu oyambuka, olumu nokka wansi. Oluusi emirimu ogifuna naye ng'okugifuna gya nkalu, wamala kulwana nnyo, oluusi bakugoba ku mirimu, ofuna ebizibu eby'enjawulo. Abamu basibwa ne mu makomera, abamu bawaayirizibwa, abamu baba n'entwe, abamu balogebwa nnyo, abamu babulwa ensimbi, abamu ssente ze bakola zibayita myaganya gya ngalo. Abamu bakola ne bannaabwe ku mirimu, bannaabwe nga bakulaakulana nnyo, naye bano baba tebakulaakulana. So nga ne bali abakulaakulana bafuna kimu n'ono, naye ono ssente ziba zimuyita mu ngalo. Awo omanyira nti ekkubo lye nali nnina okukwata si lye lino. Omanya ddi nti ekkubo lye nnina okukwata lye lino? Tugambe ng'oliko obulambi bwa makubo abiri. Omuntu wenna bw'ovanga wansi mu buto nga weeyolekerwa ebirooto eby'enjawulo ebitali bya bulijjo, oluusi n'oloota ekintu ne kibaawo, oluusi n'obeera ng'olina abantu b'onyumya nabo, oluusi ng'olina ebintu ebikweyolekerwa, oluusi ng'olina ebintu by'olaba abalala bye batalaba, oloota ebirooto abalala bye bataloota, oloota ebirooto ebyewuunyisa, olaba ebintu eby'enjawulo akulinaanye byatalaba, oloota ebintu ne bibaawo, ofuna ebirooto nga bituddemu amaanyi ag'enjawulo. Ebiseera ebisinga obungi tewandimazenga biseera na nsi, era tewandibonyeebonyenga na nsi, kuba ensi eba ekubonyaabonyeza bwereere. Oba olina okwebuuza, lwaki ndaba ebintu bannange bye batalaba? Lwaki neeyolekerwa ebintu bannange ebitabeeyoleka? Lwaki ndoota ebintu ne bibaawo? Lwaki njogera ekintu ne kiba? Ebintu eby'enjawulo. Omuntu ow'amakubo abiri ye mwana eyazaalibwa ng'alinako ekitundutundu ky'eka eky'okutereeza. Omuntu ow'amakubo abiri ebiseera ebisinga asoberwa nnyo, kuba buli lwatuuka mu masaŋŋanzira yeebuuza nkwate kkubo ki? Bassebo ne bannyabo, njagala mwetegereze nnyo obubaka bw'omukulu ono eyeddira enkima, era ng'omukulu ono oba omwami ono muzzukulu wa Mugema, era ng'omwami ono musajja munyolo.
Omwami ono agambye nti olunaku olumu mu kirooto kye ng'aloota yali agenda Kampala. Mu kkubo ng'atambula n'asanga ekyoto nga baakikumyeko era nga kyaka mu kkubo. Omwami ono n'akyama amale okukikuma. Bw'aba akikuma yagenda okulaba ng'obudde bugenda. Kwe kusitula amaaso n'alengera obuuyi buli, n'alengerayo abasirikale nga balabika si bakambwe balwadde nga balina ekkubo lye balimu. Omwami ono n'afuna ekirowoozo akube pembeeni oba ayitire mu kakubo ako kappanya asobole okugenda gy'alaga. Akati ne wavaayo omusirikale n'amugamba nti tojja kuliyitamu eryo ekkubo ly'oyagala, yita mu liri. Musajja gwe ow'enkima aloose obubaka buno bwe bakugambye nti lino toliyitamu, yita mu liri, ne weegayirira nnyo eyakugambye nti ssebo onnanga ki? Okusinziira ku bukambwe bw'abasirikale bali sandi batambadde, ndeka mpite mu kkubo lino sobole okugenda gye ndaga. Omwami n'agana n'akugamba kugambye kwata ekkubo eryo, naye ng'ekkubo ly'agamba okukwata lirimu abasirikale bakambwe bulala. N'omugamba onnanze eki? Ndeka nkwate lino ekkubo lye mba mpitamu ngende gye ndaga. Omwami n'akugamba kwata eryo. Bw'otyo olw'okuba yakusinzizza amaanyi mu bubaka bwo n'okwata ekkubo eryabaddemu abasirikale. Wabadde okutte muwogo mu ngalo ng'okutte n'ekikopo kimyufu kyabaddemu amazzi ndooza nga gookya. Kakati bwe watuuse ku basirikale waliwo omwami yabadde akukulembedde. Okumanya babadde bakambwe bakutte omwami oyo ne bamuyisa bubi omuli n'okumunyiga ensigo. Akati n'alaajana nnyo naye nga si bakambwe balwadde. Omwami oyo n'omuyitako. Kaakati gye waavudde omusirikale yazze asibye ettaayi emmyufu kubanga bonna babadde mu bibomboola. N'ajja n'akubuuza olagawa. Akati omwami oyo eyabadde mu kibomboola ng'ettaayi mmyufu gye yabadde asibye ne mwogerezeganya. Wabadde okutte ekikopo n'akikeberamu nga kirimu amazzi mamyufu. Wabadde okutte muwogo. Omwami ne mutegeeragana, ndowooza ne mutuuka ku nzikaanya. Akatundu akaddako naawo nkeerabiddemu naye nga yo ansa mbadde maze okugifuna kubanga obubaka busoose kubuyitamu. Kaakati kankunnyonnyola obubaka bwo buno ssebo ow'enkima. Obubaka bwo buno oli mu lubaali, olina amakubo 2 mu bulamu. Ekkubo ly'otambuliramu olwaleero si lye lino, ddayo mu audio gye tusoose okukuyitiramu. Ebyoto tebikumwa mu bibuga. Ebyoto, embuga z'abajjajjammu zibeera mu byalo oba awantu awagazi. Kale ne bw'oba oguze awagazi mu kibuga naye nga ekituntundu kikyo nga tekikola bya bibuga oba nga kigazi, oliko obulambe bwa lubaale, oliko obulambe bw'okusamira, oliko obulambe bw'embuga z'abajjajjaabo, oliko obulambe obulaga nga gwe lubaale akwesigamyeko nnyo awamu ne baganda bo naye ng'olina obukulu obusukkuluma ku bwa baganda bo, kyokka ng'olinayo n'omwana omuwala gwe mulitambuza ensonga ezo. Ekituntundu eky'ekyoto mu kkubo oliko omusambwa gwa kawumpuli jjajjaffe Sseruggula Miryango, kkubo Sserukeera Kawumpuli omuyego. Era mu kituntundu eky'ekyoto nga kiri mu kkubo kye kikulaga nti kkubo oba jjajjammwe Kawumpuli ekkubo yaliteekateeka dda lye mulina okukwata, naye mmwe bennyini muli b'amalala mwabambaala dda temwagala kumanya. Ekkubo lye mukwata si lye bajjajjammwe lye baagala. Era bw'osituse ku kyoto ekyo okwagala okugenda gy'obadde weeyongera e Kampala, ekigambo Kampala kitegeeza ensonga za Kabaka bulamu. Ekkubo ery'ettaka litegeeza waka. Ekkubo erya koolaasi litegeeza nsonga za Kabaka, ly'ekkubo eriddugavu. Bw'obeera ng'okutte ekkubo erigenda e Kampala eriddugavu bakugamba ensonga za Kabaka ng'obadde okutte ekkubo lyazo. Kampala erinnya lyava ku kigambo empala. Erinnya empala
zaabanga nsolo ezaabanga mu Kampala. Olw'okuba nti bannaalongo bakubanja, olijjayo mu nsolo ziri n'olizza mu mpala oba abakazi oba abawala, kyekitundu eky'abannaalongo ekikubanjibwa z'empala ye Kampala. Ogenda okutuukiriza ensonga z'abajjajjaabo mu kitundu eky'Obwakabaka bulamu. Kakati bw'obadde oyita ppanya, omusajja azze n'akugamba nti tokwata ppanya, yita wano mu butereevu. Okukwata ppanya gye bakugaana kye kitundu ky'olimu kati, okolera mu kuwaguza, oba oli wano mu Uganda oba oli Bulaaya, kitwale nti emirimu gy'oliko okolera bwereere, otuyanira bwereere, omala biseera, weezimba, naye nkyoyinza okusanga ng'ebbanga ly'omaze ng'obonaabona ebintu bye bisinga bifudde ettogge, kubanga mayembe naddala ejjembe lubowa, omulimo gwalyo kwe kubowa ebyo by'otaafuna mu mateeka, kyekyalituumisa ejjembe lubowa. Era abantu nga mmwe tubalabye bangi nga banyumya ebiboozibozi ku mwenge, nga bagamba nti nze navugako ku mmotoka 3, nagabako ne ku mmotoka, nabeerako ne puloti 6, naye ng'olwaleero emboozi yafuuka ya ku mwenge nga talina kyalabako, nga byatuuka ne bisaanawo. Lubaale bw'ali bwayagala okwavuwaza, waakiri ali kutwala mu bbanka ne weewola miliyoni 3 ne zikulema okusasula nga Lubaale yakulemesa, bbanka nejja nekwata ebibyo. Oba si ekyo olirwala notandika okutundako ebibyo, oba si ekyo olifuna okuwaayirizibwa misango egy'enjawulo, oligenda okuvvuunuka emisango egyo nga buli kimu ekikyo kitunze. Tubalabye bangi nga bali luzira, nga baatuuka ne bamusalira oba myaka 4, naye nga tebannamusalira, omusango gwamulaga nga nti ayinza okuguwangula, n'atunda buli kimu, n'atunda buli kimu, ne bituuka ne biggwaawo nga n'omusango tagusinze, era n'abeera nga mukomera gy'ali. Ekyo kisobola okutuukako obudde bwonna, ssente nga zinaggwaawo, ekikuvuga ne bwe baba bakusibyeko omusango kibeera kirwana nnyo okulabika nga togusinga. Emmali y'abantu bwetyo bwetokomoka. Ekitundutundu eky'okugaana okuyita ppanya, bakugaana kusalinkiriza mu makubo g'osalinkirizamu mbw'onoonya ssente, onoonya mirimu, onoonya kukola kubeera bulungi, onoonya bugagga. Jjajja wakugamba yita mu kkubo lye twakulambako, buli kyoyagala ojja kukifuna. Yitamu ffe bibyo, ffe ssente zo, ffe mirimu gyo. Ye odi esoose bwe bakugambidde nti ebikajjo bw'onoobisalira bizinensi efuna ejja kukolera era ejja kufunira. Bizinensi yo gy'olina okukola oba emirimu gyo gy'olina okukola ofunemu ebirungi eby'emirembe, obulamu n'obuwangaazi n'obugagga, ojja kumala kumanya bajjajjaabo. Byonna by'olimu si bye baabikutuma, era ssente ezo bajja kuzitta. Lwaki? Nti ekkubo ly'okutta libadde mu magye. Amagye kye kitundu ky'amayembe. Omulimu gw'amayembe bwe gaba gaasituse kusaanyaawo bya bugagga by'oba okozeewo. Ekitundu ky'omusajja okugaana okuyita ppanya, nkiddamu, bakugaana mbeera za nsi z'otambuliramu. Ekkubo ly'olina okukwata ly'oba okwata, ekkubo ly'olina okukwata zzibu, si lyakusaaga. Atereeza Lubaale atuuka n'amwevuma, kubanga Lubaale taggwa mangu, ate oyita mu kubonaabona ne mu bugigi. Kyekitundutundu mw'ogambidde omwami ono nti ompaddeyo ngwe mu basirikale bano abakambwe bwe bati, n'akugamba nti ye ly'ekkubo lyokka ly'olina okukwata, era bw'olikutte munno abadde akukulembedde, abasirikale abadde abakambwe ngaaki, bamukutte ne bamukuba ne bamunyiga n'ensigo n'alaajana. Akukulembedde yaani? Kikulaga omuzimu ogukutuddeko. Mu odi esoose tukugambye nti otuddeko omuzimu nga tegwakola, era nga bagukuba ku makya n'akawungeezi, ku makya gukeera ekyenkya nga kya kibooko, ne baguwa ekyemisana nga kya kibooko, ekisala budde kawungeezi kya kibooko, ekyeggulo kibooko. Mu kulaajana ennyo, tonzita tonvaamu, kambala gw'omwana gwalagayo ggwe, gwawungayo ggwe. Kyekitundutundu ekyokuba nti akukulembedde omwami, amagye gamukutte ne gamukuba nnyo, n'alaajana ne gamuyisa bubi, ne gamunyiga n'ensigo, naye gwe obadde ovaako emabega. Kyekitundu ekikulaga nti omuzimu okutuddeko, bagukuba okufa obufi, baguwozesa
bagubanja naye guyina okulaga mwana ki anaasamirira ebyo bye gutaakola omuzimu ogwo oba omuntu oyo ng'akyali mulamu. Yoyo jjajjawo abadde akukulembedde, bakulaga ettulugunyizo lyaliko, bakulaga embeera gy'ayitamu. N'olwekyo gw'olina okukola jjajjawo oyo n'aggyibwako ekibonerezo ekyo oba emiguwa oba enjegere, era jjajjawo akutudde ku mutwe musibe, jjajjawo akutudde ku mutwe teyeetaaya. Mu buteetaaya bwe nga musibe, ekituntundu ekyo ogenda kirozaako mu maaso. Ensi ekyakulimba, ensi ekyakulaga nti osobola okukola n'obeera obulungi, ensi ekutadde akatambala ku maaso. Bw'olaba mukazi wo n'obwana bwe mwinawo, olabanga obusente bw'ofunawo bujja kukumazaako n'enkya bwe binaabeera. Olwaleero olina enkya oteeka okuggwamu. Ebigambo bino bye tukugamba tubikugamba nga tomaze tusasula, tubikugamba nga tetwebuuza ku muntu yenna, tukugambisa obukugu n'obumanyi ofune okwegendereza mu nsi. Ensi ereme kubuzaabuza kukulowoozesa nti obusente bw'ofuna bw'osasulwa ogenda kubeera bulungi ebbanga lyonna. Amaka gakweyagaza olwaleero oba olinawo obwana oba olina muzigo oba wakaawo ng'olinawo omukazi. Ensi ekulowoozesa nti obusente bw'osasulwa kati olw'okuba tobuliddwa nnyama, tobuliddwa fees z'owa ku ssomero, olowooza bizibu okuggwaawo. Naye enkya wandijulirira amaloboozi gano ge tukugambye okusinziira ku kirooto kyo. Ekirooto tekivunda, ate abatalabika batuyinako amaanyi mangi kubanga tuba tetubalaba. Ekituntundu ekyokugaana okuyita mu ppanya kye kitundutundu ssebo, funa essalira ove mu nsi y'abalya mmere odde mu nsi y'okuweereza emyoyo. Komawo eka, ensi ekulimbalimba. Komawo eka, lubaale by'olimu abiyita bya buyaayi so nga tewali muyaayi. Ensi yekulimbalimba. Olina obulambe, olina by'olina okuweereza. Bajjajjawo bakwagala mu kyalo era omuzimu guli mu kyalo. Ye muganda wo mu odi eri esoose gwalabye abeera mu kyalo ng'ali mu kkanzu tataddeeko kkooti. Ekkanzu muzimu gwa jjajjaawo era nga gugikubanja, era ng'ekkanzu eyo bw'oligiteekawo oteekewo n'ekifundikwa. Ssebo eyeddira enkima muzzukulu wa Mugema era nga musibuka ku nkingizi za Lwanda okusinziira ku jjajjaawo mubereberi bwe yali ng'asenga muno, kubanga yali mulunzi. Yajja anoonyewo okubeera n'ew'okulundira n'ew'okulimira era ng'anoonya awagazi. Naggukira mu sentulo n'afuna ekika. Be bamu ku baatandikawo ebika by'olaba mu Buganda, era nga jjajja mwe Mugema omubereberi oba jjajja mwoli eyasooka teyali wa wano mu sentulo, era ab'enkima muli Banyolo. Obunyolo obwo nga musinziira ku nkingizi za Lwanda. Ekibayisa Abanyolo nti amawanga ago gonna gava ebweru wa Buganda gayitibwa g'Abachwezi. Ssebo ow'enkima nkuddiramu okugamba nti kwata ekkubo eryo ery'obukambwe. Abantu abanoonya lubaale tebasanga biseera byangu. Omusajja abadde akukulembedde gwe bakubye gwe muzimu okutuddeko. Sinziira ku mbooko n'ettulugunyizo lyayiseemu bye biseera ebikwolekedde mu maaso. Kino ekintu n'omwana omuto akiraba. Akukulembeddemu ye yakuwaayo, akukulembeddemu ye atuukirira ab'obuyinza. Bamukuba ne bamukuba nnyo, gwazzaamuvaako emabega gwe yawaayo nti yoyo bassebo. Era bw'oyiseewo omusajja azze ng'omutume ali mu kibombola ng'ettaayi myufu, eryo si jjembe, oyo omusajja mukulu Kiwanuka, era nga gwe musambu ogwatumwa gukukube era nga gujja kukuba. Ekyo tukikakasa okutuuka lw'onoggwamu ettumba n'emputtu ozzeewo ensonga. Era abasajja abo babadde banyirivu nnyo nga bakutte emmundu bulungi nnyo, nga balenzi bali strong naye nga si bakambwe, balwadde. Obadde okutte muwogo mu ngalo. Muwogo mmere ya mu ttaka, atuddemu ekituntundu ky'omuzimu n'ekituntundu kya sezzimu. Sezzimu ye kabaka bulamu, asamirirwa ku lusozi lwe olutayibwako musaayi, okulimu emmere enkalu. Gamba ng'endaggu, gamba nga lumondi, gamba nga muwogo, gamba ng'obukopa
oba amayuuni byolaba okutte muwogo mu ngalo oba olaba ekituntundu kya Kabaka Bulamu ye Sezzimu omukulu akulira emizimu gyonna era gwe tubikka n'atuddiza emizimu gy'abajjajjaffe era muwogo abadde alaga omuzimu okutuddeko ate ng'alaga ekituntundu ekya Sezzimu nga ye Kabaka Bulamu era nga mumulina mu nnyumba ababanja obadde okutta ekikopo ekimyufu obwo bwe buyinza bwakiwanuka bw'oyita nabwo era n'amazzi gali agookya ekiseera kijja kutuuka Lubaale akuyise mu lubabu olungi mu kukaaba okungi mu kuggwebwako emirimu mu kwavuwala bino tubyogera nga tetukukolimira tubyogera nga tukusomesa ofune okutya ozzeewo ensonga z'abajjajjaabo kubanga ensonga za Lubaale bw'otafuna kutya toyinza zitereeza kubanga Lubaale waliwo wabeera ng'abanjira omuntu naye ng'omuntu talina kuwamuluma nga mulamu yeggulira yeggalira mukuba atambula bulungi nga wamma tamanyi taliko ekimubanja kyetuva tubasomesa ne tubannyonnyola oluusi n'ofuna okutya naye ng'ate kituufu ofune okutya kubanga bw'oneetereeza obulamu obw'omu maaso bujja kukunyumira tereeza obulamu obusooka obw'omu maaso bukunyumire alisooka n'obulamu obulungi alisembyayo bulamu obuteeyagaza obujjudde amasiga kaakati abaami badde bakutte emmundu nga nyirevu nga nabo bennyini bali strong ekikulaga nti amayembe g'ewammwe meetegefu era weegali gajja kuwa buli kimu n'okulwanirira n'olwekyo oliko obulambe n'olwekyo funa essalira n'olwekyo weezuule weenoonye weetereeze ekitundu kya Lubaale oyo kikusindika ku lubereberye mu butonzi butereevu ye muwogo gw'obadde okutte ensonga za Kabaka Bulamu weewaawo kansuubire nti otegedde bulungi yenze Omulangira Jjuuko Nabuddu.